Kuni manji gateka wakabaga okwe kulisa ukabaga kaba chiseba parlamenti uruwasu demoru imba luama luade abamu nebatabuka ngaba singa buvaliva na mateka nebagonde revikolwa bivalaba mukatambi kolu imboru. Sentebe w'ebukoma nsimbi Muhammad Kateregga essanyu lino alivumiridde bya nsuso. Mumbere yo mbake mpale kisobokwalika kuba sikati neyefuula nekibayo mungeri talabika. Kateregga ajuliza emirembe giri ng'abalamuzi n'abantu abalala ab'amadaala aga waggulu tebakkirizibwanga kusanyukira mu lujjudde ng'era kino kye kimu ku nsonga ezabagaananga. Edda abalamuzi tebatambulira mu taxi, bali balina exclusive, balina club ezaabwe gyebagenda. Eriyo bannabyabufuzi abalowooza nti n'ababaka nabo balina eddembe lyabwe okukyakalako mu ngeri yonna newankubadde era nga balina okufumiitiriza ebyo ebiyinza okuddirira. Bazinya oluyimba mu budde bwalwa mu pati yaabwe naye nga si mu kifo kituufu olina by'olina okwerekereza olw'embeerayo gy'oba otuuse. Kati ya uvubuka na bubu ina ubuwagira wacha mkanaja uyali kosechi uyali komye zendo uza jau chuchifutichari bade chitufu bade bade bambina mkirafu uru yi mbolo newe wanga nzina yao yali bade wetio mbola wange etio bole chiti wacho lechari bade chiloji jipola. Abamu kubanakaza debe tuogede na bo kasabi ababaka bakendezo kukoperera ebintu ebimu ebiwebu ulekula li Afrika irane vile tira nabalunza abamu okwejjusanga buli lukedde. Ekyo kyonna kivudde ku bukulembeze bubi obumazemu bannayuganda essuubi ne batandika n'okulonda abakulembeze abafaananako bwe batyo. Bandibadde nga bazina waakiri amazina amalala ago ne galekebwa kubanga ga kito nnyo. Kati ababaka basobola otunyonyola ekyo ekigambo malwadde kyekitegeezamu ennyehirika yibabye ne beehirikamu mazima nkiitwa bazira biina baana bato kitutushemiiza. Oluyimba olwogerwako abavubuka ensangi zino balwettanira nnyo nga King Monada omuyimbi wa South Africa mu katambi kano agw'ebigo nti ng'agezaako okukakasa muganzi we nti bwamugaana waakiri okuzirika. George William Tamale, BBS Telefine, agesigika.